nkwagala kufa naye kuluna ekyekiro oba tunaalya ku makya mukwano nfumbe ku makya omuliro gwanzigiddeko kuba mbadde nabivuddeko kuba naawe olwayo kamuweereze ye gulindako empeta yaffe eriwa empeta njirese ewaka lindako empeta lwaki oba ogireka ewaka just tewali nsonga bagikuwa kubeera waka empeta olina ojambala terina kuva ku nsonyiwa mulamu wange ama mwanje gwe singa obadde gwe nga gwe wagaba empetayo ogenda okulaba omuntu tajambadde owulira otya ekirungi yeetonze era ndowooza n'omukulu amusaasire naye tekiba kirungi obanga sigenda kukiddamu alina ojambalanga ne bwoba ogenda kunaaba obeera nayo togijjaako lwaki oba ogijjako empeta yaffe okitegedde nze ate mbusobole wamma kakati olaba mwanje kye tuba tukola ng'oli bwe yakola ku Vivian n'agaba empeta naawe wandigiza n'okikolako osiza n'ekikowe awo nga kyenye ekikuletera okuseeki kati ate nange empeeyo balema ejjambala of course kati bisigala nawe kujambala mwanje n'ebintu tobibizza nze bajja kujja empeta yange njambala nnyo all that time Bruno Kenga akabira akaweta kembya naguleka utakange emitwalo 8 simanya ne bakateeka muwala nekakulukuta ne muli bali nnyo nsanyisa obalaba naffe tusanyusa